Mugamba mtia abali ku channel ya Faith wachaiti chaiti YouTube channel ya Faith embasaba mugene maso no jega takona ko lwalero ile tunaulire eddagala bayita oluyito mu kwesa kyosobola dikoze samu na dalago omukyala ngo baddagala kuyita omwami wonga abadda kusudde mu nyumba na agenda ngo yagala akomewo mu makage osolo kwesa eddagala lino eri oluyito lijja kuba likuyambako era nawo omwami osolo kuyita mukyala wo ngabadde akunobyeko abadde akuduseeko osolo muyita bulungi nyaberenga akomawe waka mukitegedde n'olwekyo jagee tulabe eddagala bayita oluyito enkwesa gy'olikozesaamu ku nsonga eyo ey'okukomyawo omuntu oyo abadde akuduseeko abadde akunobyeko mukimanyi bulungi mulimu abaami abasuulawo amaka gaabwe n'alekera omukyala ovunaanyizibwa omwami oyo n'adduka oba n'agenda mu maka amalala gwe wenna omukyala ali mu mbeera bw'etyo osobola okukozesa eddagala lino ery'oluyito ne likuyambako okukomyawo omwami oyo n'akomawo mu maka ge naye kikulu nnyo omusajja gw'obeera okomyawo abeera oyo taata w'abaana nga yakupangisiriza ennyumba oba nga yakuzimbira omwami oyo n'adduka ewaka n'akuleka ewaka ye n'agenda bibye kati ye mwami oyo gw'ogenda okubeera ng'okomyawo eddagala lino lijja kkola ku mwami oyo oba ku nsonga eyo bw'etyo kati kye nkusaba ofuna oluyito naye funa oluyito lwa mirundi ebiri waliwo oluyito olukazi n'oluyito olusajja oba oluyito olutono n'oluyito olunene funa oluyito lwa mirundi ebiri luteeke ebbali awo nkusaba ofune n'omuzigo omuganda omutuufu nago gufune tugendawo gugatta ku ddagala eryo ery'oluyito kati nkusaba oyanika oluyito lukale bulungi lwanike mu kisiikirize owene wava omusana gy'oba olwanika osobola oduteeka mu nnyumba ne lukalira mu nnyumba kati bw'omala oduteekateeka bulungi beera nga olusekula lukolemu ensaano yonna gy'oba osobodde bw'omala teeka omuliro ku lujjo oba ku kabaati ti amanda g'omuliro dda mu mulyango oba osobola okudda mu nnyumba naye ng'amadirisa maggule beera ng'oddira eddagala lino oluyito bigatte wamu n'omuzigo omuganda biteeke ku manda g'omuliro bibeere nga binyooka omukka gubeere nga gunyooka beera ng'oyogera beera ng'oyita omwami w'abeere ng'akomawo osobola okugamba nti luno luyito mwami wange gundi yogera amannya ge gonna abiri ogambe nti mwami wange nkuteeddeko oluyito luno nkuyita komawo mu maka go komawo mu baana bo oyongerezeeko ogambe nti omuzigo guno gugonze omutima gwo okomewo mu maka go bw'oba oyogera ng'eddagala eryo linyooka teekako oluyito olwo n'omuzigo biteekereko wamu binyooke nga bw'oyogera ebigambo ebyo omwami oyo ajja kuba akomawo bulungi nnyo mu maka ge n'olwekyo beera ng'okikola bw'otyo beera ng'okikola likole ng'oliddiŋŋana li osobola odikola ku makya n'owana ekawungeezi beera ng'olikola nyiikira obeere ng'olikola lijja kuba likolera bulungi nnyo bwekityo bwe kiri kambe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza nja kwongera okunyonnyola ku vidiyo eno WhatsApp namba yange eri 0 77 87 34 0 1 yeeyo WhatsApp namba yange mwebali okubeera ku channel ya Faith wachaiti chaiti YouTube channel ya Faith embasaba mugende maaso no jyegattako mbeere bulungi mweraba.